ndoze eyo ndoze olabayo olubarugade na ro olwakati mu kibuga olurugale olulabyo olu kale kankuze wano olabe kankuze eno olabe ebiri wano ndaba Police say I put it. Ekibuga wataina kyo yagala mu kibuga sigale waka okujjako nga nawo zokwegatta ku baganda baffe bano abali mu kulwana wano ino kwefuula naawa birimuti wano ino kwefuula omwekalakasa era nange bwondabako. Oh my god, I like the job kuno muni mugwenkola simanyi yakulanyi ali mu kibuga ono ndaba Ghetto TV koli Ghetto TV kuali Ghetto TV kuali bagamba bamwagala mulamu nekala ne LDU baweddeyo naye tebalina kyebasobola kubakola abantu abantu banyivu nnyo abantu bakambwe nnyo. Oh my god, my pearl of Africa, ensi yange enungi Uganda gyenjagala tufuuse ekisekererwa tufuuse ekyenenwa obalaba ebyuma balaba basajja bakambwe abantu beegoba bokka mu kibuga abantu beegoba balinga abadduka korona abantu balinga abadduka korona mu kibuga abantu balinga abadduka korona mu kibuga omusajja agambye ayagala amutwalako musajja ayagala amufulumya ekibuga ekibuga kitabuse Robert Chagurani Sentamu mutabani w'omugenzi JBW Sentamu okuba wali egomba yafuuse ensonga abasajja bali mukuzuka ekibuga abantu bali mukuduka ekibuga ku Ghetto TV kwokka bino kwobisanga tolina walawo ogenda bisanga eno ensi yange Uganda gyensinga okwagala naye abasajja abirabe ebiri mu maaso ogeto owageto oyina omukisa ojja biraba obirabye ebyo tebaagala kumanya baagala Kyagulanyi waabwe nga muki nga mulamu
bano tebetaga na mawulire abana bakambwe nkugambye bana Uganda bakambwe nomala ojijayo nti oli wa mawulire bakuliisa mawulire embeera eyo ekibuga kikuta omuliro abantu bakidduka oyinza agamba si kyabwe wabihurra that's what they say nurinyankore obiwulidde wano waliwo garaji naye tekyakola ono ali musiba esembayo ono asiba esembayo naye abyona kibuga kikyankalanyo oh my god you can't imagine what is happening in our country Uganda and Museveni is comfortably campaigning for another term to make 40 years what a mess he's comfortably campaigning nyimba zezo bagamba Bobi bamwagala mulamu kaate nno mumbeera ng'eno mugiramu abakyamu kata ate abantu abatalina kye bamanyi bakosebwa muganda wange gwagoberera Ghetto TV abata owulira ekiri mu kibuga abatalina kye bamanyi bakosebwa mu mbeera eno ku Ghetto TV naffe tuyitawo wa Katonda bakifeesi bali wano abantu abatuufu bali wano kati omuntu atalina kyamanyi bambi yakosebwa mu mbeera eno ku Ghetto TV nkugambye nange kamera enomala bangwako kuba bo baagala Bobi ng'avudde mu komera nakugambye ebyokwerinda nzo nosonyi okyogera bwenti gwampuliriza kibiriimu mu kibuga zino nendowooza nti bano sekiri tebagigabanyizaamu kati tekyabawera abantu bali mu kudduka kibuga misana tutekebwa akakya tusaasira mama Beredena yafumbidde akatogo abantu saasira mutaasa yasise chapati niwano bagaddewo oziraba ziddayo ziizo motoka ziri mukuddayo ekibuga bakidduse ku Ghetto TV kokka kwobisanga bino saazeewo okukulambuza enkya ya leero abaana bagamba bamwagala mulamu mujjukira korona mujjukira ebisi amaduuka bagaggadde abantu nga terinomu abagambe this is the Bobiwine ono ye sentamu mutabani w'omugenzi he's inside naye ensi erimu kumulwanirira bwe yasembayo okwekalakaasa sorry bwe basembayo mumukwata ensi yonna teyali Uganda ensi yonna yonaku olwo yeekalakaasa kati byebiddako obalaba naabalinye bodaboda alinye tabitegeera tamanyi jadda ebisale byalinye dda abatugoberera ku Ghetto TV awo 10 batwalirawo 5 awo nensi yaffe wegenda Museveni awo atwagala tubeere ku bunkenge kulenga bamusabye ebiri abagezi beefuza ekibuga kati n'abakyefuza bebantu bebali abayogerwako batabani ba papa batabani ba Sobi kati bebafuga ekibuga batabani ba Sobi ni bakifeesi beetabye mu bano abaraga obutali mu mativu bwabwe bali mukubba bantu nomukubanyaga busawo polisi yetunula butunuzi mubirabye ekiri mu kibuga ekyo